Kati ekirala kinnandi amagezi getwandi wadde abantu mu mbeera eno. Nkakasa bulungi nti kumpi oli ali e Bulaaya alina omwana gwawerera e Uganda bwe balikuba na mitima mirungi. Simanyi oba kiva kukulaba era exposure eno nokka nti bannanga abantu baffe balina okusoma. Abantu stress y'okuba nti bagenda kuzza mbaana mu masomero abatali ba candidates ndooza bakkakkane. Ekituufu kiri nti n'okutuusa kati yadde ba candidate baga nti bajja kuddayo tetunnamanya ddi lwe baddayo. Kati ate olw'abalala kiba kitegeeza nti guno omwaka tugulabe nga dediya. Dediya naye nga tojja kumira mwana waka noonya ky'omuteekamu ky'omukipayingamu oba mulime oba oli makanika mutwale atandika okuyiga okunyola spana. Oba oli mulimi mutwale mulime. Oba sikyo mutwale abeeko kakosi kaasoma mu bbanga lino erisigadde ku mutwe nga naye kennyini asobola okwefunira y'ekikumi. Ebimu bye twogera tebyandyagadde kuwulirwa naye ge mazima. Ge mazima kati endowooza erina okukyuka. Tubadde tulowooza nnyo omwana ayige theory omwana akole ki naye omwana nga tamanyi ne baking tamumanyi. Bw'oba osobola waakiri omwana ayige ku baking. Oba oli awo nafunayo akalimu akatono abaana abatono kuno mu nsi ze tulimu bakolera ssente butono. Naye ate ng'ayingiza ekikumi. Kwegamba tubagazisa ebintu ebirala mu bufunze. Tubagazi banne guno omwaka n'ogulabika gwafa naye nga weetegekera okuddayo. Ddayo ng'olina ky'olina mu kikapu oba mu mutwe gwo. Ogenda okulaba walimala okusoma ng'alina kakatandikirako. Guyinza n'okufuuka omulimu. Nga tebyagendako ng'okutaasa embeera ni n'olaba nga ne weesanga nga ye future ye. Oba mulina akaduuka omwana ono mutwale yabatulira ddala mu kaduuka alabe gy'oggya ssente pozituyanira. Mufuule bize mwekyo ekitono ky'olina. Bwe tujja okudda bwe tutyo ku magulu kuba tebijja kuba byangu naye ate nga tulina okudda ku magulu mu buli ngeri. Naye kati tulina okulungutanya emitwe ate tugatte wamu n'abaana tulabe nga tubaagazisa buli kimu kyonna ekiriwo. Tukyuse endowooza zaabwe kuba badde n'ebirooto birala. Olina ekintu ky'okonyeeko ekya kyeranga ogaye nti emu tebyagala kuwulirwa. Ekyabaana okuba nti guno omwaka bagubala nga dediya. Nti eka waliwo embeera system gyatu moldingamu ey'okusoma. Kati wekijja ate kati ku mwana omuwala waliwo ayinza okugamba nti omwana akulire mu kibiina ate guno omwaka ogumu n'amuyitako. Ensonga ate nga bw'okirambuludde omuzadde omu ayinza okirowoozaako ng'alaba ekyamazima anoonyezaayo kakoosi oba okubaako ekintu ky'asoma ng'erawo okonye ku bambi bano. Kyemmanyi nti mu bye bateekateeka oboolyawo bye babuulira abantu mulimu n'okuyigiriza enkola y'ebintu ebimu, ennima ennongooseemu, ennima ennyangungu. So ndozo omu ayinza okugalanga magezi ag'okulowoozaako. Mpozi n'ekyettaka ky'okoonyeeko ekyo nno era ndozo nayo kigwa mu bintu omuntu ayinza okulowooza ebitaagala nnyo okuwulirwa. Ekubeera eky'Bulaaya ku bantu bane Bulaaya abasatu emu ku business plan z'ayina erina kuba real estate bintu bya kuzimba n'ebifaananako kw'ebityo. Nti naye ku nsonga eno nti nga tukkakkanye ne tugamba tusobola okukyusa ku approach ne tugamba nti omwana wabanga kati atali candidate leero afune dediya agenda asome course. Ekosi ng'ezenviiri nti naye ate hajati tulina side gye tutunuuliramu nti bwe tubala emyezi gino oboolyawo egibulayo omwaka guggweko ne tubala ne kosi ki omuntu gy'ayinza okukola mu periodi eyo. Kyemmanyi nti endowooza bw'eti okugifuna ogikubyemu ttooki n'obaako n'ebiganda by'otunuulidde waliwo recommendation zewandikoze n'ogamba nti nze ndowooza courses nyingi naye waliwo short short courses nga zino wammanga eno neno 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 oba waliyo ABCD. Abaana naddala bawala sire bawala bokka n'abalenzi bagende bayiga ebyokufumba. Embeera bw'eneddawo bamanyi okufumba ewaka. Sibwe okufumba okw'omulembe ku baking kwongerako ku mutindo we bakola kimanyi nti kabalagala oyo omuntu asobola omufumba n'ampakinga bulungi nnyo namufunirako akatale ng'oggyeko no kabalagala gwe kutubadde tufumba netumuteeka ku kkubo. Naye ku kabalagala oyo yennyini n'ayongerako omutindo nti bannange kabalagala obutagulumbya lubuto nze nateekamu katangawuzi. Okusinziira ku byasoma ti akatangawuzi katemaatema emmere. Kwegamba abaana bakozese obwongo bayiye.
Ne wakanti pande kapalagala wagundi ekimufuulo w'enjawulo kino na kino. Ebifaanana bwe bityo. Bayige okufumba, okusiba enviiri, nga muliraano amuyita wali. Teta kagenda mu saluni. Gundi jamu osibeyo okuweya ettaano. Mu saluni abadde ajja kuwayo gumu kitundu. Omwana ono ajja muwa 15,000. Ate banyirize emirimu gye bakola. Buli ky'okwatako bw'oti, fuba okukinyiriza okulaba nti ovuganyako katale. So si kukikubirira, kasita kino nakimala kiyamba gwe. Tekiyamba ono atodde school fees. Kati gwe bw'onoweereza ssente Uganda, omwana bw'anaasoma kigenda kuyamba gwe, kigenda kuyamba ye. Kituufu ddala. Befeeko ddala buli kyakutteko akirabe nti kya mutindo, akyongereko omutindo, atetenkanye. Uhuru, oli owa piraawo. Anga poze sente. Naye nga atasobola kufumba piraawo. Niyo wacho uwe wanja uro. Omuntu natambula okuveri nti ngenda wa Uhuru kulya piraawo. Nga tena musiraamu. Wewe wasiraamu tewe yafumba nyo piraawo. Oye mitindo bajongereko. Waliwo omwami wetundubali yatundanga kabalagala omwo. Naye nga tunagula kabalagala ngo soko mutunulira obuyonjo. Makarena. No sikirizibwa. Fumba chapati zozi pakinge bulungi nnyo. Packaging ekintu kikulu nnyo. Kisikiriza omuntu kuba ne bw'ogenda mu dduka oyinza okubanga oyagala perfume. Naye nga tonnaba kumanya perfume bwawunya ntoka kapakeeti kano akalungi. Nga abaana bayige okwanika emitindo kubanga bajagujagu olaba kati beekolako makeup n'ogamba yes omwana ono nga yeekolako naye n'emirimu gyabwe bakikoleko kati makeup. Ze ensonga zino zokkaatiriza mu value addition okubeera flexible. Katoko nye kuchindu cha packaging. Ulimi olugero oluganda olugama nti ensibe mbye divya mutere. Ya divya mutere. Kakati ze, siye za kutunulida uwogo mazega siba sibe. Ira mtunulida no kikansikili za kiva sibi yogo romji. Gwere onona kutuwa la kakatari. Ya kukanti chonge la kadeka nukongo do tuju kizanti. Siya kufuganya. Iranga wasaja ame na kuzune wagama nti tufuwe nyo kwebe edamu. Kwa kada ako kugeza ako tunulire ebintu nga webiri so singa ebyandi badde nga ba ino kuba so singa bimu byagala ekugando ensito abavuga tulokuba olwali nti tukolera si program geza twayide piri abiri nga buli muntu ayamanyi nti ayina kalimu kete kalina gye kalaga essaawa eno wali wakati banna akalimu no tekampeddeko naye ate nga alina okuyiyobola mu kweyongerayo. Ense dduka misinde gwe tosooba. Tejja kulina. Ate nga tosobola kweripa kalimika ssaawa ensi eyimirire. Naye kirala abantu bakoze nnyo WhatsApp group. Naye sooka obuuze nti kiki kye tufuna mu WhatsApp group. Ne mugenda emyezi mukaaga. Nga mukyatinga bukyatinzi. Temira kya buli muntu kuweereza munneke yali akuli. Muleete ye miramwa. Oba olina omulimu gw'okola nanga mu banno. Bannange afunayo akalimu nze kuba bulooka wendi wano. Ate nga mulimu WhatsApp group za famire. Bannange nze nina muganda wange oba kizibwe wange akuba bulooka. Mwerange muyige n'okweyanjula. Weyanjule nti nze gundi. Bannange nze nsobola kino. Alinayo akalimu nze ndi mukozi wa kino. Osigale nga weekubidde akalango. Ate najja tewaliwo ne ku WhatsApp kuno. Waliyo ne bu status omuntu watekayo olunaku olwabadde ebiseera ebisinga tekayo nnyo mmere notekayo akagoye akanyumye notekayo kuwabadde nti naye nsuubira omuvubuka oba n'omuntu asunsunseemu alina ekintu kye kyatuusiza kyagala okugusa akiteekeko alina kuga kyatumukozese mubintu tuyamba nti we branding okozesa social media yeah. Kubanga akadde kano nti ennaku zino ebintu bingi nga ense tuvuga ku speed. Omuntu abula akadde akasirika nga okay ne wagendaga. Uganti ng'omuntu amanyi nga bw'ogambye nti awo tuli mu groups naye nga okay tujja kuba ku lwali. Ate n'owaliwo n'olwali otera okugamba. Tya groups zino gyana bimalako stress naye era omuntu omayinza okubuuza nti mu lockdown ng'otuula waka stress ogiggyewo egy'olwana ennyo okwemalako ku group. Kati mu kifo ky'okweraliikirira ennyo nnyo nti yiyizaamu. Oba kakati nno bwe naddayo e Kampala eyo tebijja kufuna kkubo ki eddala lye mba nkwata. Hajat kadde kabadde kalungi nnyo era njala okwebaza olw'akadde kotufisiriza ku lw'oyo atulaba. Ensonga zino manyi nnyingi ezikoneddwako nga zigenda kuyamba omuntu omu
Mumbere eno gye tugenda mu nga bamaze okuggulawo tetunnamanya anyway nti oba ddala bagenda kuggulawo ddiddiddi naye mu mbeera yonna nga tulina ebimu ebikoneddwako omuntu asobola obiteeka mu nkola nga tukyali mu lockdown ng'okulima kuno nkwangungu kwokoonyeeko n'ebirala naye ebisingawo okukola amanda mu balala yabakoze amanda mu ttaka kati okusaasaanya ennyo ku manda ne kuvaawo n'osobola n'okutundako waliwo omukyala mu Nakatemba wano yalaze nga ye abaana be bonna batudde bakola manda ne bagenda oli ne balengako ne bafaanana ag'okufumbisa ng'abuzaako kawunga kokka bintu bingi abantu babitakudde social media mu binoonye mujja biraba ate nga n'ekirala nga tonnala kunsibula nkubiriza abantu tekinologi bamukozese bulungi WhatsApp group zizimbiddwa nyingi bayinza okuba nga abaali bateesa ku lumbe ne bateeka off WhatsApp group eyo ogiteekako value addition olumbe lwaggwa oteekeko subscription endala. Ebigambo kyali nga tumaliriza ebigambo ebikulu byekugaba byenda byo wano byokkaatiriza nga buli kimu kw'okizimbira kigambo value addition kikulu nnyo ky'okubeera flexible tubeera nnyo mukakanyavu eri ekibeera nti okutunuulira ebintu ebikwetoolodde nti mu mbeera ez'enjawulo okunoonya okumanya ng'okkaatiriza nnyo abaami bano muli nnyanza abakoze research era naffe n'otuwolekera okusomooze baffe bantu asomako nti tuve mu kusoma kuli oli okusoma kuli okuli okujjudde fantasy obiteeke mu nkola tukke wansi tulabe engeri gye tukyusa okusoma kwaffe tukuteeke mu tukufuule ssente oba n'okuinspiringa abalala kyendabye ekirala ky'okkaatiriza kwe kukkiriza omuntu okubanga obeera ky'oli weewaawo wadde oba otambudde ng'oli mu nsi endala ng'okona ku kawuca mu mbeera gwe gy'osobodde okuwangaliramu ku bulaaya. Hajjat Mariam, nga tumaliriza nja kusaba osiibule abatulaba era obeeko n'ettu lyobalekera naddala mu kadde kano aka lockdown oba akomyaga coronavirus. Abatuwuliriza mwenna era abatulaba, nsooka okubeebaza naddala bali mu diaspora, mukoze kinene nnyo okuyimirizaawo abantu baffe kubanga abasinga bonna ebintu byabagwako naye musobodde okubayimirizaawo. Ate n'ekirala, mubayigire bye muyize mu Bulaaya mubibasomese era bisobole okubayamba. Ekirala, mukakkane buli kintu kibaako entandikwa ne kkomo lyakyo, na kino kijja kugwa naye kiwedde kitya? Kiwedde ng'olina ky'olinawo muttu. Abatasobodde kuzzaayo baana obanoonyeza ebirala ebyokkola kubanga gw'omwaka gulabika gugenze naye ate obulamu bulina okutambula. Mwekuume ng'era byabagamba tulaba ate obulamu binaagenda mu maaso kubanga bino ebibaddewo kati nga nze nnyinza okubagamba nti nalindabyeko ku 7-7 Kampala ne bamiyiwa yenna nakka wansi naye ate ensi yaddamu n'esituka newankubadde nnali muto naye abaaliwo baddewo obulamu ne butambula nakati buno mutandika okutunula mu maaso obulamu bugenda butambuza mutya kubanga bo obulamu bulina okutambula singa Mukama anaaba abutuwadde. Mubeere mirembe. Nyabo, weebale nnyo. Waliwo mu mbeera nje tubadde n'olwali olumulungi ku mbeera ya COVID nti twasoma mu primary nti enjawulo eri wakati wa basic needs ne luxuries nti naye COVID atuyambyeko okututeera mu kifaananyi ekyangungu ki kye bayita basic needs ne ki kye bayita luxuries era nti kano ke kadde omuntu kategedde nti nsobola osala enviiri ez'enkumi 200 n'ennyuma nga we nasala ng'ez'omutwalo nti basobola okunsibira awaka nti ne nfaanana nga we nasibira bange baakula bayina kamashini ka muntu ng'asala munne naye ate nga ssente nsobola okugenda mu busalo ne bazirina naye nga tebalaba lwaki bazoonoona kamashini bakagula lumu ne kamala emyaka giijo. Era omuntu agamba nti kituufu tukizudde nti life still moves on even when KFC and chicken tonight are closed. And life still moves on even when Freedom City is closed. So bintu bingi ebiyinza okwogerwako mu kadde kano naye nga njala okwebaza nnyabo olwakaddeko. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yes, abawuliza baffe mwebale abalabi baffe tulaba twagala okubasaba mwongere okugoberera Euroforum ku Facebook ku YouTube kwetuli
tunabaleteranga abantu abenjawulo abogera okuva mu experiences nga hajja tubetwadde naye wano abantu abakoze research nga boogera okuva mu bumanyi bwe balina n'ate n'aba opinions zaabwe mwebale nnyo musigale ku Eurofalamu.